mukama yebazibwe olwaleero nzizene ekigambo ekigamba nti liso omwoyo gwo n'ekigambo kya Katonda tegujja kulumwa njala. Ennaku zino abantu bangi batambulira mu bulamu obw'okulumwa enjala ey'omwoyo ng'emyoyo gyabwe tebagiriisa na kigambo kya Mukama Katonda, kubanga ekigambo kya Mukama y'emmere ey'omwoyo eriisa emyoyo gyaffe ne girema okulumwa enjala. Jjukira buli omwoyo gwo bwe gulumwa enjala gufuna kye bayita starving. Bwe gustavinga kitegeeza tegugenda kuba mu bulamu obulungi bwe gwandibadde nga gubeera singa obanga ofuna ekigambo kya Mukama Katonda. Mukama yebazibwe. Zijukira nti ne Mukama waffe Yesu bwe yali ng'atuyigiriza okusaba mu kitabo ekya Matayo esula 6 yagamba nti bwe muba musaba musabeemu, yamenshoningamu ekintu kye bayita daily bread. Naye bwe tunnyonnyola ku daily bread abamu bakinnyonnyola nnyo nti byamagero byamagero. Yes, kirimu definition y'ebyamagero. Naye ate bwe tugendako mu Yokaana 6 Yesu ng'annyonnyola nti nze mugaati ogw'obulamu. I am the bread of life. Nze mugaati ogw'obulamu. Alya nze talifa, aliba mulamu ebiseera byonna, kubanga guno gwe mugaati ogw'obulamu n'obulamu obubeererawo ddala. Era yabannyonnyola n'abagamba jjajjammwe baalya emigaati mu ddungu naye ne bafa ne bagwawo. Baalya emigaati Moses gye yabawa naye n'abagamba Moses ye yabawa emigaati. Kitange yagaba omugaati, nze nzuuno nze mugaati ogw'obulamu. Bw'olya yabagamba bw'olya omubiri gwange n'onywa n'omusaayi gwange tolifa. Be yakigamba tebaamutegeera kuba tebaalina kubikkulirwa kwa Mwoyo Mutukuvu. Era ky'ova olaba n'ennaku zino abantu bangi bagenda osoma Bayibuli naye nga tebalina kubikkulirwa. Kati omuntu buli lw'osoma Bayibuli nga tolina kubikkulirwa era omaliriza oviiriddemu awo n'okutama nga bikutamye, ky'ova olaba kirungi okugenda okusoma ekigambo kya Mukama Katonda oba Bayibuli oba mu church nga olina kye bayita omwoyo wa Mukama, kubanga Omwoyo Omutukuvu yagenda okuyamba okubikkulirwa ebigambo byonna byonna ebiri mu Bayibuli oba ebigambo byonna ebibeera bisomesebwa n'osobola okuganyulwamu n'otaviiramu awo. Mukama yebazibwe. Jjukira ekigambo kino y'emmere ezimba emyoyo gyaffe ne giba n'amaanyi. Kigambo kya Mukama kye kiyimusa okukkiriza kwaffe nga Bayibuli bw'etugamba mu kitabo ky'Abaluumi essuula 8 n'olunyiriri olw'17 nti okukkiriza kujja na kuwulira n'okuwulira okuva mu kigambo kya Katonda, si kuwulira buli kigambo kyonna ky'osanze wabula okuwulira ekigambo kyani kya Mukama Katonda. Kye kiba kulwa okukkiriza kwaffe, kye kiwa emyoyo gyaffe amaanyi. Ensonga lwaki olumu tuwangulwa? Tuwangulwa olw'obutamanya ate okumanya kuva mu kigambo kya Mukama Katonda. Yesu yamenshoninga ekigambo n'agamba nti bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula b'eddembe. Amazima tegali ludda wa tegali walala, gali mu kigambo kya Mukama Katonda. Era bw'atyo Katonda bwe yalungamya omusajja ayitibwa Yoswa bwe yali ng'amuwa omulimu, bwe yali ng'amuwa assignmenti agende abeeko by'akola okukulembera eggwanga lya Isirayiri, yamugamba mu kitabo kya Yoswa essuula esooka n'olunyiriri olw'omunaana n'amugamba nti mu kitabo kino eky'amateeka, nti yamugamba nti ekitabo kino eky'amateeka tekikuvanga mu kamwa ko, tekivanga mu kamwa ko mw'onaalowoolezanga emisana n'ekiro. Mw'onaalowoolezanga mu kitabo kino eky'amateeka emisana n'ekiro, bw'otyo bw'onaawangulanga wonna wonna gyonaddanga. Kitegeeza ki? Katonda yali amulaga ekitabo kye bayita Bayibuli, kubanga waliwo ebigambo bino byali biwandiikiddwa eby'endagaano enkadde. Katonda yali amulaga nti mu kitabo kino olina okibeeramu ng'okyogera. Mukama yebazibwe. Buli bwe tulya ekigambo kya Mukama oba buli bwe tukisoma, tulya tutya ekigambo kya Mukama nga tukisoma, nga tukimeditatingirako, gamba ng'okirowoozaako. Bw'oba ng'okola bw'otyo ekigambo kya Mukama kikuyingira ne kikusensera, bwe kiba mu ggwe otandika okyogera. Naye bwe kitaba mu ggwe tojja sobola kyogera. Jjukira Mukama yagamba Yoswa nti ekitabo kino eky'amateeka tekivanga mu kamwa ko, which means Katonda yali alagidde Yoswa abeere ng'ayogera ekigambo kya Mukama buli w'abeera, abeere ng'ayogera ekigambo kya Mukama wonna w'abeera. Naye ekigambo tosobola kyogera bwe kiba tekiri mu ggwe, nga Bayibuli bw'egamba nti the fullness of the heart the mouth utters, nti ekijjula mu mutima gw'omuntu akamwa kye kaatula oba akamwa kye koogera. Which means omuntu tosobola kwogera kigambo kya Mukama nga tekiri mu kamwa ko. Lwaki Katonda atugamba bw'atyo? Kitegeeza Katonda ayagala tubeere nga tumanya ebisuubizo bye yayogera gye tuli, bye yatusuubiza,
era nga tubyatula. Obudde obusinga ebigambo bye tukozesa ne mu kusaba kwaffe tebiri mu kwagala kwa Katonda. Naye ng'ate Bayibuli etugamba nnyo etukubiriza okusabira mu kwagala kwa Katonda. Kati okwagala kwa Katonda buli omu ayinza okwebuuza kwe kuliwo. Okwagala kwa Katonda kuli mu kigambo kye. Kasita otegeera ebisuubizo bya Katonda bye yasuubiza eri omuntu. That's it all. That's the will of God. Because God will never speak a word which is not from his heart or from his will. Mukama yibazwe. Yesu ayogere ekigambo ekiva mu kwagala kwa Katonda. So, ebisuubizo byonna Katonda bye yatuwa biri mu kwagala kwe. Era ebyo byayagala tusome, tutegeere, bibe mitima gyaffe, bibe myoyo gyaffe, tusigale nga tubyatula. Ne mu mbeera ne bwe ziba nga nzibu, ne bwe ziba nga nkakali. Ng'ennaku zino tuyita mu mbeera ezitali nnyangu. Coronavirus yefudde coronavirus, embeera mbi, abantu tebalina ssente, abantu tebalina ssente, abantu bali bubi, enjala ebaluma, tebalina kyakulya, renti tebalina, ebyokwambala tebalina, embeera mbi, bafiiriddwa ab'enganda, bafiiriddwa ab'emikwano, coronavirus afutse coronavirus, emirimu giweddewo, naye kaakati abantu bwe batyo beetaaga solution ki? Solution gye beetaaga ya kubawa ekigambo ekiva eri Katonda, ekirimu ebyasuubizibwa Katonda. Bayibuli egamba nti tunywerere ku ebyo ebisuubizo bya Katonda. Mukama yibazibwe. Kyovula babajjajjaffe nga Dawudi basobola okuwangula embeera ezitaabanga nnyangu gye bali. Olowooza omusajja Dawudi bwe yagendera okutuuka awandiika ekigambo ekigamba, ne bwe ndiyita mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna kubanga gw'oli nange. Yali alowooza yali ayina waayitanga wangu. Wali wazibu, yali ayina waayitanga wazibu, naye n'agamba newankubadde nga mpita mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'okulumbe, ndaba okufa kunzigira, ndaba ebintu binzigira, ndaba ebintu sibitegeera, nedda sijja kutya kubanga mmanyi nti gwe Mukama oli nange. Tutandika okwatula ebigambo eby'okukkiriza ebiva mu kigambo ekya Katonda. Ebigambo by'abantu bijja kumalamu amaanyi, naye ekigambo kya Mukama kijja kunywezanga. Mukama akuwa omukisa.